Essuula ya 26. Ku lunaku luli oluyimba luno luliyimbirwa mu nsi ya Yuda nti tulina ekibuga eky'amaanyi, obulokozi bw'alissaawo okuba bbugwe n'enkomera. Mugguleewo enzigi, eggwanga ettuukirivu erikwata amazima liyingire. Onoomukuumanga mirembe eyeesigamye omwoyo gwe ku ggwe, kubanga akwesiga ggwe. Mwesigenga Mukama ennaku zonna, kubanga mu Mukama yakuwa mwe muli olwazi olutaliggwaawo. Kubanga akkakkanyizza abo abatuula waggulu, ekibuga ekigulumivu akissa wansi okutuuka ne ku ttaka, akikkakkanya okutuuka ne mu nfuufu. Ekigere kirinnyirira, ebigere by'omwavu n'ebisinde by'oyo atalina kintu. Ekkubo ery'omutuukirivu bugolokofu, gwe omugolokofu oluŋŋamya olugendo olw'omutuukirivu. Weewaawo mu kkubo ery'emisango gyo, Ayi Mukama, mwe twakulindiriranga, eri erinnya lyo n'eri ekijjukizo kyo, y'eri okwoya kw'obulamu bwaffe. Naakwoyanga n'obulamu bwange ekiro, weewaawo naakeeranga mu makya okukunoonya n'omwoyo gwange mu nda yange. Kubanga emisango gyo bwe gibeera mu nsi, abatuula ku ttaka lwe bayiga obutuukirivu. Omubi ne bwe bamulaga ekisa era taliyiga butuukirivu, mu nsi ey'obugolokofu mwanaakoleranga ebitali bya nsonga, so taliraba bukulu bwa Mukama. Mukama, omukono gwo guyimusibwa naye tebalaba, naye baliraba obunyiikivu bwo olw'abantu ne bakwatibwa ensonyi, weewaawo omuliro gulyokya abalabe bo. Mukama, oliragira emirembe gye tuli, kubanga n'okukola watukolera emirimu gyaffe gyonna. Ayi Mukama Katonda waffe, abaami abalala awali ggwe baatufuganga, naye ggwe tunaayatulanga erinnya lyo wekka. Bafudde tebaliba balamu, bazikiridde tebalizuukira. Kyewava obajjira n'obasangulawo n'obuza okujjukirwa kwabwe kwonna. Wayaza eggwanga, Ayi Mukama, wayaza eggwanga, ogulumizibwa, ogaziyizza ensalo zonna ez'ensi. Mukama, lwe balabye ennaku lwe bakujjidde, baafuka okusaba okukangavvulako we kwali ku bo. Ng'omukazi ali olubuto, ebire by'okuzaala kwe nga binaatera okutuuka, bw'alumwa n'akaaba ng'abalagalwa, bwe tutyo bwe twabanga mu maaso go, Ayi Mukama. Twali lubuto, twalumwa, twazaala mpewo. Tetwaleeta kulokola kwonna mu nsi, so n'abatuula mu nsi tebagudde. Abafu bo baliba balamu, emirambo gyange girizuukira. Muzuukuke muyimbe, mwe ababeera mu nfuufu, kubanga omusulo gwo gulinga omusulo ogw'oku middo, n'ettaka liriwandula abafu. Jjangu eggwanga lyange, oyingire mu bisenge byo, weggalire enzigi zo, weekweka akaseera katono okutuusa okunyiiga lwe kuliggwaawo. Kubanga laba, Mukama ajja ng'afuluma mu kifo kye okubonereza abatuula mu nsi olw'obutali butuukirivu bwabwe. N'ettaka nalyo liribikkula ku musaayi gwalyo, so teriryeyongera kubikka ku baalyo abattibwa.